Moses ali tamba mundu ndio bakwa nyomba. Moses ali tali kusanga ndio bakukini. Moses ali tali kusanga ndio bakunyomi. Na munange nali ndiawo mwana chavanga baye kolera. Moses ali olumbe lwagala mmutu tako ndingamba yi atenga chija chitia. Abaine mundu abaline sente ngolumbe luyinza kuyita wa okuta Moses ali munange mbaddawo. Ngandude kusituru, obudde obw'okumakya, ngenda okulaba ng'ekiwuugulu, kijja kimpitako bwe kiti. Ngenda okwebuuza kiki emmere ne nnema okulya, ngenda amabega gannumirira, ne ntandika okusalirirwa, bannange nga ndi munafu ebitagambika, ne ngamba yiyi, kino kiki, kinaaba ky'ebikiro, kinaaba ki, kumbe bagenda okumbikira Moze. Nga bagenda okumbikira Moze kitalo nnyo bannange kitalo nnyo nnyini ddala. Moze sali tali kusanga nti oba kunyombe. Moze sali tali kusanga nti oba kukine. Moze sali ng'omulinnyako n'ekigere n'otambula n'ogenda maama. Ng'omulinnyako engatto n'otambula n'ogenda. Moze sali nga takugaluridde yadde oluyiyadde okusooza n'akatono n'aka. Neraba olumbe lwolwo. Lumutu seko, nuwa mtu tata. Ngabitaleyo, kubona abona kwa manyi. Mbade ndudo kunywa kubuji mama. Mbade ndudo kulia kunyama, kubanga nakumo kulia kunyama. Omkuru tumwine lo ya foma nyife nyama. Tuwasika ajiri akumu lumbe no mchere. Kubanga msibini ya tugamba tulimu wogula wengedo kwenye lobuji obuli mwamata. Neyere nyama mama okulyo mchere nga siriride kumuwogo. Chitalo nyo banangi. Chitalo nyo. Nyini dala. Choka gete sewa warumbe. Zeru tunu zanga talimu saja. Watali na mundu wajotu alaba maji. Osombo obulize tali barakisi. Abali enguzi na ababi bambi. Ojo obulize buzizi. Sebo jorutu ala tate wali buturo. Emagombe wale yote vakarunji. Nabo nabe yatu ala mpa walida. Malindi uruwe tavadobozi. Eyo muziki ze watali tabasa. Nange yeko jenda ge wale. Kakati eri tumwina atandise okusomba ubala. Museveni, eri tumwina ubala mugende mumuwe kampani. Lwakuba ate gwano nyesi ya inzo mumalake nyechi ubala ekiri eyo. Gwa inzo okutwala na mumalake echi ubala. Ye gwe kwenyini kawe jumbira yowe ikabuta Museveni. Mose sali, si abadde okugenda amangu gati amaleko tumine echi ubala. Omuntu asobola okumalako tumwine echi ubala obulungi alina kuba yowe ikabuta Museveni. Omuntu asobola okumalako tumwine ekiwuubaalo alina kuba Yoweri Kaguta Museveni oba Sale oba Samu Kuteesa ne Moses Ali baba otutte empewo kubanga Moses Ali temwogera lulimi lwerumu ate ye Magombe nnawulira nti olulimi lw'olina okwogereramu lwelwo olulimi lwewakuliramu si lwe wasomeramu kakati Moses Ali musajja w'eri Arua mukakwa amanyi lukakwa. Kakati gwe bakugambye nti afuna omuntu gw'okima akuwonya ekiwuubaalo watutate gwe mutageya kunyumya naye. Mugeya kuba bakasiru. Tumwine. Mugenda kuba bakasiru eye Magombe gye mugenda okubeera. Mugenda kukozesanga sayini. Kubanga olulimi olukozesebwa Magombe lwe lulimi lwe wazaalibwamu. Mugeya kuba bakasiru. Ye bannange mundu zibadde wa. Nga mubadde bamaanyi. Mundu zibadde olumbe luba lubayita wa okubatwala. Nga mubadde bamaanyi basajja mmwe. Nga mufutu badde ku nseeno basajja mmwe. Olumbe luyitawo okuba nogaano ga mpola nga ano g'amapeera. Lubayitawo emmundu awo we zitali. Abakuumi mubagobe. Olumbe luba luyiseewo abakuumi bwe. Tebalina mugaso. Olumbe lubayitawo. Kumange mulina mufa. Mwa abasajja ababangadde mu gavumenti abatigumbudde bannayuganda. Musobola okufa bannange. Temusobola kufa, bajakana natulibe balina okufa, nga tumwina afate. Ngoba Moses Ali afate.
tekisoboka kala ino jola ba Kristo bali omunsi ngagamba ati musambate ebigenda byogerewa jola kudde bala byogera benonyeza byawe kolanya mwagamba mutya kutumwile mwagamba mutya fetujja kubayamba ko kubika emirambo jemulemeddwa okubika kale batuba tubisempewo ndagolanya batuba tubisoompewo ndagatumwine fetujja kubayamba ko kubika emirambo ejiba emeredi okubika. Mweise burundi basajja mmwe. Mukwate burundi abantu basajja mmwe. Wewale nnyo enfayo okufuka ekyokujja kuzibwa. Wewale nnyo enfayo okufuka abantu kobanyenyeza amazina. Wewale nnyo enfayo okuva mu fomati y'okukaaba egende mu y'okusanyuka. Basajja mmwe mufuze bubi abantu. Basajja mmwe mutufu tubaddeko. Tovolaba. Uruse mfaza mwe. Tezika abirwa. Zija guziwa. Uja guziwa. Feno wa mtute rogama. Nogo umu matuguonye. Nogo umu matuguonye. Guru genzi. Nogo umu matukoseji. Tuguonye. Atela. Guru genzi. Nogo ya afude. Ya tafiri demu Uganda. Afiri demu Nairobi. Chokati ya mfude kumusebe. Ya wate kuona ake Nairobi. Mbwa basomesi. Ubiye mkula akula naa. Gwosomesa abantu ebyenkulaakulana gwe yalemwa n'okuzimba eddwaliro bwe gwaba abasomesa ebyenkulaakulana wemma leero sizze kubandaala wano nzize kubaleetera mawulire ga nnaku nnyo ag'okufa kw'omwana wa Dumozeseri kinamunyeenye kya Isaaco kiki ne nnafuyirira mu mutima ne ntya kumbe bagenda okumbikira omwana. Okubona abona. Kwa manye mundu zaba dewo. Mundu na ite zatu yambi. Hali nga zaba dewo na ite zatu yambi. Awe chono wanange mzikirize. Nzile yonko mkubake. Akati mteke wali ogoto vana mwe. Ite mkumewe chisikise makafude. Hii. Hali mundu nofa abantu ni watanika kusanyuka. Kwanza mwetu jaguzanja kuzefe. Cha ina chakola. Mzee ekole la itongo anzize kubika mnindi muyencha. Mwetu gendo kubiyo giri la tevi singa mzuku kane itongo. Msule bulonji. Msule bulonji. Yemi inzo sulo bulonji fana fili. Mwela pa.